Omusubuzi Godfrey Muhire yakuba abantu amasasi mu Ndeeba. Agatira Muhammad Chiwana ng'ono yali ateberezebwa okuba omubbi. Akomezeddwa mu kkooti y'eddala erisooka Makindye okusomerwa emisango egimuvunaanibwa omuli ogw'okutta n'okubeera n'emmundu mu bukyamu. Wabula pulida wa Ruth Sekayiza asabye omulamuzi George Watekere ayimbula omuntu we ng'agamba nti omuwabi wa kkooti alemereddwa okuleeta obujulizi mu musango guno so ng'ate omuntu wavundira mu kkomera. Omulamuzi Watekere akkiriza okusaba kwa pulida Sekazivu bw'atyo n'ayimbula Muhirwa ng'agamba nti omuwabi wa gavumenti alemereddwa okuleeta obujulizi mu musango ate nga n'ebiseera eby'emyezi omukaaga omuwabi mw'alina okuleetera obujulizi n'abalumiriza omuwawaabirwa bw'ayitako okusinziira ku ssemateeka. Amutadde ku kakalu ka kkooti awatali kusasula era nga yeeyimiriddwa abasuubuzi banne babiri okubadde Jim Kinene ne William Mugerwa nga bano basabiddwa obukadde 10 ezitali za buliwo. Muhirwa avunaanibwa emisango gy'okutta gye yazza omwaka oguwedde ng'amaze ku alimande Luzira emyezi 8. Omusango gumuvunaanibwa gwakutta Deo Jaya, Matia Busulwa ne Muhammad Chiwana be yakuba amasasi 2 omwaka oguwedde ng'agamba nti baali bamulumbye kumutta. Ate baba tuze bekalanga na bennyamivu olw'okubula omulamuzi atula mu misango gyabwe okuva eyabaddewo lwe yatwalibwa ate ne batawerezebwa mulamuzi mulala. Kino bagamba kigenda kuleetera abaana baabwe okuvundira mu makomera so nga abamu tebalina misango ekintu ekinyiridde eddembe lyabwe. Abasibe tebawozenga misango n'abatwalanga Masaka okubeera nti yatuggyako omulamuzi w'ekalangala ng'ate tebannabakkola ntegeka etuwa mulamuzi muki mulala. Bo benyini baalisoose kola ntegeka etuwa omulamuzi ne basooka batwala aliwo. Tetulina mulamuzi, omulamuzi abaddewo baamukyusa okumala wiiki nga 2 emabega. Tetulina ssuubi lya kufuna mulamuzi mangu. Kibi nti abaolwa abasibe abali mu kkomera tebannatuuka kulaba mulamuzi olw'ensonga nti taliiwo. Ne tusaba gavumenti etuyambe kalangala tuli mu kizinga. Bongera konti bono n'ensimbi nnyinyi nga bajja ku kkooti olutatadde kyokka ne basanga nga tewali mulamuzi so nga tebamanyi ddi lw'analeetebwa. N'abasibe bajja kuvundira mu makomera olw'okuba nti tetuyina mulamuzi. Tusaba abeekikwatako abeekalangala batukole ki? Batuyambe batutaase mu nsonga eyo batuweereze omulamuzi. Ssentebe w'abavubuka ekalangala ategeezezza nga bwe bagenda okusaba poliisi abasibe abamu bate kubanga eryo ddembe lyabwe si musango gwabwe. Ennaku eri ekalangala yo nnyingi kuba poliisi y'eggwanga ennaku zino erina byekolera oluusi ebitabeera bituufu. Naye tulowooza nti abasirikale baffe kalangala bo bajja kugumiikiriza bagaane kukola balabi bakola naye nga obuzibu bwe tulina ekalangala bwa mulamuzi gavumenti efube tuyambe. Bavumidde n'ekikolo eky'okupangisa ng'omulamuzi okuva e Masaka ekintu ekyonoona ensimbi z'omuwoomusolo so nga kalangala waliwo buli kimu era nga baazimba n'amayumba ag'abalamuzi agamala. Okujja omulamuzi Masaka okumuleetanga ekalangala okuwuliranga emisango gavumenti egenda okuteekamu ssente nnyingi okutambuza ng'omulamuzi ataddeyo ate ekalangala abantu bazza emisango buli kaseera so ebbanga litumbadde nawo omulamuzi ng'abeerawo tubadde tuli waliwo ekyenjawulo nti abantu batambadde batandise okutya. Yo poliisi ekalangala erabudde abantu bonna obuteyibaala kubanga beetegefu okukwata omuntu oyo yenna n'enyigira mu bumenyi bw'amateeka singa banagezaako okwekalakaasa. Genga jina emisango gy'olaba gya obubbi theft zino n'ezembala ez'okulwanagana zino kituyamba nnyo abantu bano poliisi esobola okubeeyimirira nga tulinda omulamuzi. Annette Nakayibaale ne Kajubi Twahika Kironde be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.